Embera bwetu webadde Namugongo oludda lw'Abadigize nga munda mu bigwa omuli eky'Abakristaayo wamu n'eky'Abakatuliki bakira okusaba kugenda mu maaso nga ku ludda lw'Abadigize bo bali mu kusala ndongo. Bwe kugamba nti bano bagunywedde kumpi okugumala mu masundiro mbasi kulimbye kuba abamu ogubamenya entegetege era nga kizibu kukakasa obanga enjiri ebuuliddwa balina kye bagitegeddemu. Naye mukama dengera taata omulambe ensula ziri ngamu obulamu bumpi abagenda tebadda lwokulamagamamevugulidde yasanga ndi ku bigodo byange mwemweta agamba okulaba eki mugamba kuba ttatu. Abamu obwedda bibogera tebikwatagana olw'okunywa omwenge omungi ogubasinga amaanyi. Abaalugera nti gambo bbi olisanga ku mwenge kizibu okukakasa oba bano ebibadde boogera oba badde babikakasa. Ngamu abagenda obulamu bumpi abagera tebadda n'abajuzi nabo tebadda. Ennyimba z'obuwangwa oyinza okugamba nti wamaze zimazeemu omwenge mu ndeku anti bakira buli obwedda woyita ze ziyimba nga b'Abadigize basala ndongo. Waliwo n'atugambye nti ye mukukuba ttatu tewali amuwunyamu newankubadde waliwo abaamuwa ekigezo kyalifa teyeerabidde. Basala mbizi kituufu nebaŋŋamba kakati okuba ttatu kakati ku mbizi osobola okuba ttatu ku matu g'embizi waliwo producer mbuuza baproducer oba baita baproducer awo sidi bo abatunzi b'ennyama ya kasolo k'eggwanga nabo babadde ku mudiddo gwennyini era batubuulidde nti Namugongo tabasaze buli kamu buli kimu wali wonna nga wekiri mbanga mbasabudde akanyama ku 13 aw'enkumi ebbiri muwa. Bawadde n'abali b'ennyama eno amagezi nti empunu zino zaawukana mu kuwoma okusinziira ku langi yaazo. Enzirugavu yesimba okuwoma n'ebitambudde bulungi bitambudde kiriya nyo papa senva iri eri tololo wiki namba n'embizi tukulire ku mbizi yabakifunaekimungulire mutugule golo banaye babanga abamu batubuulidde nti ab'ebyokwerinda babalemesezza okunyumirwa Namugongo kuba obwedde babasindiikiriza. Zonna bazikutudde zino ne tuzijjamu tutambuza bunanka ogwa n'osituka bazimenye gumanye kyetubaddekaawo ndekaakonkoyira olwala lwamenyese mukwano. Bo abatunzi b'emmere babadde bakukuluma olw'okubulwako abali newankubadde baakedde mu matulutulu okufumbira abasabi. Natandise kufumba sawa 11 ekiro gwejjo nakati tenagwawo. Ndi musanyufu nnyo olw'okubeera nti maze okusabira emyoyo gy'abagenzi abafiirira ensi. Abasuubuzi omuli abatunda engoye wamu n'ebirala bwe batubuulidde nti bayodde buyozi. Tetunatunda bukooti bwova kooti netunda n'obuki n'obubulawuzi ne sikaati ne batuwa ssente. Okusinziira ku bantu ab'enjawulo be twogeddeko nabo batubuulidde nti Namugongo w'omwaka guno abadde wa njawulo okuwa omwaka ogwedde kuba ku mulundi guno abalamazi bajjumbidde. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.